Yambuuziza Morris wayingidde real estate. Sayingidde real estate. Naye enfunira oyo yenna ayagala ekirungi, ayagala ennyumba ennungi, ayagala poloti ennungi. I'm good at spotting that. Tuli mu Arkwright. Kakati njagala tulambule ku nnyumba eno. Gwe olina miliyoni 8, olina miliyoni 10, olina miliyoni 2. Sooka olabe vidiyo eno. Tusooke tugirabe ndyoke nkuwulire ensonga lwaki vidiyo eno ino giraba n'ogimalayo. Eno ennyumba si kalina ino bangalow. But look at it, oh my God. Ne bano baggayi ba architecture abakola zino ennyumba ennaku zino ze mbaleetera boy. Kale ne bwe batotoguze ku nze noonya ba architecture. Bwe batoguze ku Brand Pro Properties noonya ba architecture. Ennyumba eno bwe tumala ogirambula. Bw'obanga bibagenda okugamba vidiyo eno ng'obyagadde, enamba y'essimu eyo bayita Brand Pro Properties, gwe gikubeko obagambe waliwo ennyumba gye nalabye bweti ne bweti ku channel ya Morris njagala. Waliwo ploti gye nalayi ku gundi ya Morris njagala. Abasajja baateeka ebintu mu nnyumba eno muganda wange. Nze buliwo tekinologi oba simanyi bumanya temuŋŋamba mbu lwakuba ndi munnamasaka naye Masaka boy twakuze ate kati ke twafuna site tetugambwako. Ba house managers mujje tulabe vidiyo eno. Abantu abali ebweru mujje tulabe vidiyo eno. Oli wano Kampala sente ozirina oziwulira, jangu tulabe vidiyo eno. Njagala tulambule ennyumba eno ffenna mpola mpola nga we tulaba. Morris tutandika olambula. Isa Ivan katuna bagenda munda soko tubulire wano watu tuli wate wano wano waje. Okay. Yeah. Dining area? Ojja wali mmere? Ka Chicken Island ojja kulya emmere n'ogiteeka kuno. Kino ki? Eyo oven ne microwave. Oven ne microwave. Kubugumyako ku buntu bwo. Oyo musajja olina kumutiisa bintu binyogoga. Yeah. So ate wali eri fridge? Eriwa. Eri side eri. Anti kuliko egundi. Microwave yino ate kiri. Unasobola okuteekamu oba bintu byo. Okay. Waggulu awo kakyako kaka blue. Okay. Kati bwengula wano. Kuna space ya fridge. So wano store. So we know the access your dining and sitting room.
So omuntu luno olulaba lwebagiyita elbow take ziraba ne height n'ennyumba abasinga bakola nga siringi eri wansi naye ndowooza height ya siringi ogiraba. Tusookere ku kino tusenge master bedroom. Ndabiramu ya sensa. Naye bw'obanga tekumanyidde tesobola kukola ki? Tosobola kweggula. Tosobola kweggula. Okwaka. Nakuba engalo zange munaye ziteekamu ebintu bingi oluusi egaali omusinsi. So bwonna tugenza tuteekamu kati naddulamu ze ziriko ziraba kati olaba ntaddeko buli omukono eba tesobola kukola ki? Wow. Okay. Nga eri ennyumba gye twasooseeko kuba nti eno yo yabbangalo yosiyakalira naye nga bino ebintu twateekamu glaasi. Okay. Zonna shawa zonna zikola. Water heater zonna zizo zikola. Kati eno geno bathroom. Abantu ab'omuddiiro sitting. Abagenyi bakyadde awo. Oli mu ddiiro just yagadde kola susu awo. Abagenyi awo. Tebagenda mu bisenge by'abaana oba ekyabagenyi. Eno ye general bathroom. Kati general bathroom eno eri wano. Kitegeeza ojja bw'oti mu abali mu ddiiro. Ojja bw'oti. Kati lino ly'eddiiro. Oliraba? Lino ly'eddiiro. Bwe liti. Kati bw'ova wano bw'oti. General bathroom yiiri. Wagireeba? Yes. Kino ky'abagenyi, kino ky'abaana bawala, kino ky'abaana balenzi. Tugenda mu master bedroom. Akawewo kawewo ye. Wow. Balcony yaffe yeyo. Balcony yaffe yeyo. Wano balcony yaffe mugirabye ndowooza wabweru wano akawewo kaba kakufuwako akaveeri, akawewo akava ku kasozi eri waggulu, akawewo akaveeri. Olaba eri kasozi, olusozi wali waggulu lwe lubaliraanye.
So this is a very nice thing, nice view. Master bedroom. Makesi gamwe gabereri waggulu munongoyi n'omwami wano zinongoyi. Why not? So in a space so we'll take a shurak. Yeah, so we'll take out a shurak. Wow. Koze no bagita jakuza. Jacuzzi. Abakyala bo mulembe gwa .com baagala nnyo buno. Atuula omwo ne yeebaka omwo n'arelaxinga. Omukyala n'omwami bw'omaabira kusinkenga munyumya emboozi ebazimba oba ebongera. Wow. Ne mirror nayo nnene bulungi. Teri kwerabako kitundu. Mirror nene bulungi emalayo sinki zombi. Onoogamba ki water heater zizo bwe ziri otuzo otunyogoga n'otwokya otujja. Towel oziwanika wano ngoye zo. Shower iyo nayo mweri nnungi bulungi. Kyekigaana okujja ne weegulira wano. Oba toyagala kalina osobola okugula wano bangalo. Eri kalina kati wano tuyimiridde tutya? $950 za Uganda. $950 aga dola. Sente ezo ziri negotiable but nazo ziri fixed. Nakugamba ne ku mundi yasooka nti abantu tebagala nnyo kulamuza nga balamuza nnyanja kube no property omuntu agenda okujja okulaba ennyumba eno simusuubira nnyo kunegotiatinga $350,000. Saagala nnyo okumala budde bwamu kituufu ku kintu nawe ekintu kyolaba nawe osooka nojja n'olambulako nga bw'obalambuza oba nogera ku vidiyo nogira banogamba esente zange ngenda oziteeka zijjaawo okitegeera naye bawulu ebiglass accessibility yonna tamak tewaliwo olina muttaka. Okay. Mpozi ng'olina kyogamba abantu. Bayinza okugamba eri ku sayizi ki eri ku desimol 2. Abasinga bagamba desimol tetuzimanyi eri ku fuuti 127 ku nsonga. Wali bino watekyakutibwabundi Kyapa mu ngalo. Kyemala ngenda okubuuza ekirala ndowooza byebyo obimazeeyo okujjako ng'olina kyeweerabidde siibula abantu. Kale tumbannange mbasiibuddeko mbaagaliza amazuukira amalungi celebratinge bulungi Mukama abakuumira abagabire mu linnya lya Yesu Katonda. Nga tetunnasiibula eno ennyumba yo terina boys quarter. Erina tugendeyo tuzibalage tubalage boys quarter. Mbadde nkyerabidde kikulu nnyo asikaali maidi Linda.
Yeah. Keeko. Sando ziwulidde $9,950. Kati katutambuleko tugendeko emanju wano watubalageko akayumba ka sikaali ke kabadde wali emiryango ekutubalaze, then eno ennyumba eri emabega wano nnyumba ya maid. Goba nga toyagala maid asule mu nnyumba nnene osobola okumusuza mu kano ka boys quarter. Emabega ndowooza olaba wasibe bulungi amayinja, teri agenda kubeera nga akuyingirira, waggale bulungi. $9,950 zireete tukuwe ennyumba. Why not? Jangu tukuwe ennyumba. Brand Pro